lifestyle kulamusiza we bali kubera yo tuina president Calvin Kayanja okuba mu Calvin Kayaz okubera nga ensonga zikwasaganya nadala mu abaine bizubya mwebwebwe Calvin so kwa bantu bawunyonyole emirimu gitambula abana baji bakomplaininga ki banonya buyambi tebagula bakoluzi yes abana aba banonya buyambi oma ebintu tugenda tubikyusa format zigenda zikyuka kati tukwatagana ne family zaabwe family zibadde ziri soli reluctant omuntu afuna obuzibu ne tumenyeka wano fa bali ku ministry of labor fa bali eno ku nsonga bweti nenga ina family yo wana Uganda bo bali eyo bali kukola ki bali kubyabo eh so ne tulabanga costs ze tuteeka mu nyingi sente ze tuteeka mu muntu omwa ababona abone bweru piti atenga tetumu charging awadde ki Utuwedu chagenda maso ngami nti family zi mkotaganyi nazo, nizimangu izo mwini. Walo isi chuse muko? Ya, one, mkugambi nti luli tubade chitu kostinga nyo. Atenga abana baba banji. Okay. Ngatitu ina pressure yuna jogamba nti omuntu ono. Kwa zi tusawala kugena na bobo lichi, bulirunako. Neka tukuatagana ni family, nitumanya, nitujua program. Nti, buwaba inobu zibu omwana, nga tulipo otingidi. Era family tuzikola ki tuzikubira era nabo tuba advising agamba family yekole ki etukubira nti we twandi tuuse family je tulagirira ne yekola ki ne tukawo gendo labo mwana akoze ki ayambiddwa bakomyeweka bashitegede bulungi eso mwana aliye yongo inobuzibwe waka enamba za fetu kwa advising aziwe family kubanga bisera bingi oluso ofuna nobuzibu ngato reporting de company yo ubanga family yo tetuka ku company yo ne family bwe tukubira tujja advising kati tuka keri company bwe beganyo kuyamba olumjangu ko maurusi tubawane transport neche tubetaga baberewo mu buntu kubana echo kuyamba abana ba tuba tukibayigirizo lala bwafuna obuzibu Tata naje tuli amanya process entu. Okay. Yes. Njaga tukende ku nsonga y'abaana banaba. Abaana basinga bava wano. Abasinze omujjo okuva. Bavudde olwa nsonga za family. Abayafumbirwa koko, olufumo lwa musoka. Nibitabuka. Lafu nekwa olobwavu, olobutegeragana nagamba wa. Kangene nkolera omwana wange. Naava ngo omusajja amunyigira nnyo nga tana kyamwagaza. Naye ka page lwache batuke y'abaana abo. Miezi itano nga atano sokora. Omusangara nsokuri consigninga ne boyfriend we yale katye Kampala. Chiva kuchi. So, ebisera bisinga ensonga z'obufumbo ngabo zimanyi. Abaana babagende ebweru. Yeah. Botunulira lwaki bagende ebweru ne kibaawula ne bababa. Bibera byanfuna. Tebubanga ko butabanguko. Olusita munyiza nganako. Banji bagoba ne process wano nga mbalaba. Okay. Nagende bweru nga ne bawe gwasula naye mobolili takola ki. Tamanyi. Kwebali kuno ne saa weno batulaba. Nga wagende bweru nenga n'omusajja wamutegeeza ng'oli ku nnyonyi takyasobola kukola ki. Olusite mwakkiriziganya. Kati omukyalo atuuka eyo nga bayombyemu. Naye bwadda wano. Jukira tebalina nnyo kyakola ki. Kyabaawula. Abantu bonna buli lw'obeera mu relationship yonna. Nga tebalina nnyo kyabaawula. Manya, ndi obudde bonna bajja kukola ki? Kudingana. Kudingana. So, ate ebisera bisinga bibeera byanfuna. Kati omukyalo ono badduse ku bbaawe n'agenda ebweru. Olw'obwavu. Olw'obwavu. Akasente akakoze akoze ki? Akafunye. Oluusi alaba nakudda. Akomyeweeka. Bw'aba akomyeweeka olwo ate ki ekimugaanogira? Atuuke ewaabwe. Ne bbaawe obusungu buggwawo n'agamba owaayo. Ekyatwawula olw'obwavu kasita okomyewo oli mulamu. Kati tutandikira we twakola ki? Oluusi ne makati ga contract era nikobawereza kasente. Aha, ekyokubiri bwe bagende ebweru nga baawukanye n'abawagalwa baabwe olw'ensonga zonna oba bayombaganye oba bakoze ki oli bwagende ebweru n'atandika onnoga. Omusajja aba mugonvu mu wano. Okitegeera? Abasajja bagezi. Abasajja baba bagonvu mu wano. Yatandika okukakkana. Jukira twabanyonyola bulungi amateeka agafuga Kadama. Kera ku makya mubuuzeeko. Madamu wasuzootya. Tomuzuku sazuku sa bwabako myeo wano kadwe musajja amateeka agamanya oja kumbulira ku mateeka gafu amateeka gafu gofumba bwabakadama ngali yali ngali ngali wanako myeo gekali
Kera kumacha mbuze ko. Mbuchi. Madamu wa suzotia. Mbuchio. Na uchibula mlonji. Akachai kaleta geno kuzuku kanga wekari. Chimida breakfast. Hii. Yaze. Omuzuku so mgeni madamu akachai kakulachi. Kalesi. Ino tene sente ilazi bazizi. Uchibula mlonji. Uchogendo koze sa sukari na bichibio. Nabiyo naba saja babateka ni mnyumba. Kadama ya motademu. Alese ingato nango yezari. Mpuli da. Eteke ili hoku bini. Uchibula mlonji. Tomu buzaji kusimu chakulako. Julia Burundi. Garioka seko msa. Eh, garioka seko bama nyira groupsi. Madamu muwe chitibwa yakola mu. Yakola mu. Ochitegera Burundi. Eteke yo kusatu. Tewe tankulira musimu yeko baba nebe yakabalala. Oyagala kunonya bikubigenda kukugobya. Obufumo bwa Kadama ngabuzi. Iyo ino kwa Kadama ya chitibwa abonye bonye nnyo mu buwalabu wanaina kulira kisinga. Eh. Ochitegera. Era otandikira okumumanyira totaddeyo mazi mu kiyigolonga mwaukana. Omusajja yenna bwe bato yagala kufumbirwa Kadama mweso nyiwe. Dwachi. Kadama ababonye bonye n'omuwarabu ekimala. Ayagala mtu ana mumu. Bwe aba akomye we Uganda ze kulira kisinga nawo gikoleko giwulira emirimu. Yes. Ne bwe obonyize nnyo ngoli musajja tobogola. Mbuchi. Toka nga mungu. Ya wegobe Kadama ya inakisezo kufuno omulala. Bwe bato sobola kukwata mateeka gafuga bufumbo bwa Kadama. Tota gala. So bwe baba bakomyewo nga bazze wano abasajja bakkiriziganya n'amateeka ga ate ne baba bagonvu nnyo nja kufumba amazzi nga teekeyo mami gyali sijja kulingiriza smartphone ye oshitegeera era batakkiriziganyiza na bufumbo bwa Bakadama amateeka ate bufumbo weebuli tebusobola kubaawo tebusobola kuwangala ekitegeera mukazi yamanyira eri okumukulusanya ebweru oli wano tomuwuliriza tomunyiga masaji tomunyiga masaji mwamanyira wano okulya ebiji byonna byonna olina okukkiriziganya obeere n'empisa osobole okubeera mu bufumbo okay so katongame ti main issue ezimu kuzisinga bakomya olaga okuddawo kwe kubeera ekisooko ngambye nti wa kyenjukira mbyogedde nti oluusi baate bayawukana nnyo kituufu ekyo kwesijja bagonda katale impact y'omwana oluusi aba yamuleka muno omwana ate era wakiri bwe ekiti wano mu Uganda yonna okuleka nga ddiini nnyo yekwawudde n'omukazi wazaalamu omwana neera muddiŋŋana ne mulaba nga temwesobya nnyo kuba mulina kikola ki ekibagatta ekibagatta otunuulira abakazi abafumbo wano Nano ba nagena n'abaana ne baawukana n'afuna n'abasajja abalala naye ate n'olaba ng'amaliriza na bbaawe gwe yazaalamu abaana. Mukali kyafa abaana bagatta nnyo abantu bano. Ensonga endala ng'eyokuna. Abantu bano ebiseera ebisinga baba baawukanye bya nsimbi. Eyo ye ensonga nkulu nnyo. Okitegeera? Baba baawukanye bya nsimbi. Musajja tazina, mukyala tazina n'ogenda ebweru okole ki? Alera betali mu ssente ebweru. Weeyiye. Sawo tewaba lizoni lwaki baawukanye. Olu omuntu bwabazi funye olunga mukola ki nga mudda mujoga muddingana nga mudda mujoga obo tusobera bwana nabo kwesa biba byansimbi baba tebaawukanye Kadama agenze bweru nafuna bamuyisa mu kyeyo nadda wano nasanga bbaawo ekirabe bakola ate n'ekirale mikwano gya social media tegiri liyo ahamba gifunideko tebyo wangala nabo bakimanyi kigibera gitya tegiba mitufu abantu bonna abafunye abantu ku social media Natemwefu na kuburau. It always ends in tears. Bibira bya maziga. Bibira bya maziga. Muntu abamanya abantu ya kwanagana na bifana nyi si muntu. Bonding eyo tebawo. Bonding eyo tebawo eyo muntu. Ero gendo kulanga tebi pushinga. Temuina nyo chibagata. Temuina nyo kulabali kwa kumuta. Nungusanga no kukurao ni gari kuoligino. Gari kuoligino. Gari nga chizibo. Tebi kuatagana ni mu liyo life. Chulia burundi. Banja abachi making. Na hiyo na bobo mbalaba bintu bya kusika mugua. Babela butete. Abali yeyo bana anjuli ya abachi manyi. Love ya online. Tekoze nyo makuru muafiri kebisele bisinga. Omu kamaliza zeo kujiyava. Jiyava. Busuku kabantu wa mutegera. Nasoma kuna hawe duwe sanga wano. So mumbera buwetu. Nebisoro kwanga bita ambla. Okay. So kwezo wazili Calvin ya wilo kubanga zikutanyiza amu na atuburi nesonga. Mujuli de. Amateeka agafuga baka agafuga baka Kadama ndi sigamanyi katinga kubulide
era bozanyiranga kadama kakaso kuteka ya amazi mu kiyigo bunako madamu tokera kumuzi ukusa zuko sebyo tomo papira ko ndabuzukuza uyitamwo sumbu waje mukaze yagende bweru nabo nabone myaka ibiri watya wabanga wazze wange gale bakao ataba chakusobola yakala yanafugira nebo bato sobola kukirizigana na mateka age sigara kuku bantu baba wano kale mbere bunji bwera